他几？没有，他是什么？那年三十五。I'm not sure if you're going to be able to do it. Era bonna bafula mikwano gyange nnyo nti byolugambo temuli ne bakola kisobola soko gye concoctions tulabe awo tuna yatandikira show lunaku lwa Sunday osibye yotya gye baleko munnange nga bw'olabye tutuuse tuli bira ali eno nge bulenga eno nno genzize nga bw'omulabye nze wa president eyamulonda simumanyi oba yeyeronda kubanga akyenyumirizaamu kirabika be bawamba obuyinza president w'olugambo ono gwe nkuleetedde amaze mu kisaawe ky'amawulire emyaka 18 ebimu n'abikola bulungi ebirala ne mukompulayininga era ebimuleetedde n'okkubibwa abamu ne bamukuba negaa otususseeko lwaki otukolamu bino mumwogerako bingi ebirungi n'ebibi mugamba mbu abatuusaako ensonga zammwe ne mumanya ebifa ku bantu mu Uganda n'ebweru wa Uganda bulungi ate abala ne mugamba awaayiriza bannange buli muntu kyagamba yamumanyi okukira ku balala era buli kintu yakyogerako ng'akitegeera gwe mbaleetedde y'omu ku abo abasinga okumanyika mu kisaawe ky'amawulire naye terinnya amanyi bimufaako ng'omuntu tetumanyi oba mufumbo oba si mufumbo tekimanyikiddwa oba alina abaana oba talina baamugoba mu seminale ekyamugobyayo sikimanyi batugamba nti ebiseera ebisinga balabanga tatuukiridde nga mutukuvu wa Katonda oba nga anaaweereza Katonda biki ebyamugaana okutuukirira byagenda okubeera ng'atunnyonnyola yanyumiriza mu kuba omusama mu America gy'abanga alaga aba agenze kukolayo ki waliwo bye mumwogerako mbu ne tiketi ezo ezimutwala teziba nsimbize ate nga si za New Vision mbu waliyo eyo abagagga abazimuteeka mulaga jangu jangu agenda kuba abitunyonyola gwe nkuleetedde nno y'ani ye president w'olugambo Josephat Seguya. Mula banyo luga. Naye ate ni life abantu bensinze okukyawa ku nsi be bankolako olugambo. Ate nga gwe olukola ku banno. Nze ne woketta bugesibooti ku Facebook account yange abantu benda blogi nga bonna kunkolako olugambo. Olugambo luluma nga balukukozeeko!
Na hilo nyuma anga urupona kubandu. Ate, lu nyuma, ngulina bogila kubandu. Na ye, nze kubulina mazima. Echimu kubia ya gale nyoni life ngulambu wa kora Luganda. Ate, chimpe sanyu nga lutufu. Elanga wabu anga si lutufu seta wanakurugela. Nsiri kita dada, sita wanita dada. Buwabu ulukola, ochimanyi intiba ulukola kwa baniga ubaba sanyuka. Kati nchimanyi, intiba niga na ye, bochiba anga chitufu. Nze numa hine nsirika. Kati nze ningo Muganda kwa ganti, nego ya galo msali lo msana. Nego musinga na umu ili hili lako. Nze nina abantu, bencha sinzo kola kuru gamo, nene nita nene sisi wala wenti nze kinyini. Nga na uwa ulukola? Eee. Na hine lukwe sisi waza? Eee. Nende ukola ni mani nganti, mkoze chichichino. Ngaba sati ya wakuba bomu ya nuclear, ili Nagasaki ne Hiroshima of America, 1945. Wama nukuba bomu ya nilafanyo, nebati sabunani waga tukoze chichi. Nangi, nakakula kubandu mdoza babidi urugamu. Nechindu manyo. Nensirika ni ngana hichichi. Nenge echimu umia, at least irutufu. Tolina mukabu ntu mugwe. Nti na imu nangu nguwe nkola kwa chengendo mwogera kwa chivichi genda musa nyao na abantu vene familia ye. Katolaba luwachi. Uwa nchina. Ila numwa. Ngamba kula kwa urugamu nga dalubaluma urubali itirubuzimu. Nechimu umia chitufu. Kasta chima chitufu. Katolaba, kemba anti no mpailiza au sirukola. Kwa mmanya nja kusigala nga ndigilute nga chindu miliza. Keruba lutufu au mbangu mmanti chidizida china didida. Kwa gama olimu na maulide, katife ngaba maulide. Fourth estate, we have the obligation to defend people's right to know. Tuba tutegeza bantu, chike na maso, ilaba nbaga lukumanya nga, bama nyakuruwa fe. Katimba sila vila dalati ngini, one, jenina kuti yangi chitu chitufu jejiri, two, obuta kola mnimu katonda kwa yampi chito kola, kwanza katonda yampi ta okolo mnimu kwa kogela. Chufana nalini somo kwa faza, buweba anguba, nse nanonyeza oma, kwe chitu mnimu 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 kizo kwe kano kwa faza anga kogela. Ila katia baka ancho baba faza bawa na mfazo oba do urugambo, echo mze simanyi, na hilo urugambo luna. Joseph Hart Seguya. Njagala liko Bukedde TV omwe yanjulire era omubulire naba kuzala. Kakati nze ba amanya bamta Joseph Hart Seguya omusama president wa Rugambo mu Uganda ne Africa ne sio nakibanga TV oba olupapula oba radio jimukolere ba ya Uganda. Kati ngiyo radio Uganda Boston mu America na wala nakimba mu Uganda nze ba president. Bonagwe president. Kubanga nalonde bwate na ulido yogere ebintu ebitako ataganye nti tetubanje yalonde bwa. Ani yakulo. Nze nalonde bwange nakuzomweza 7 May 2017 runa ko rutali kayunga ngatuzika omugenzi Ivan Ssemwanga. Ani yakulo. Omuntu omuye kabwate yafa entertainment industry mu Uganda nechuka oba negwa. Nti abantu nakubali bepimira abantu basente. Kati wetu atu ko kuzika. Abantu bangubira nyendu. Newe amangwa gono londe. Ah nenda somule. Kati webasa nyuke nyo. E yali omwogezi w'okuzika Isa Musoko omwogezi w'emikolo kwe kugamba nti enduulu bakubira president w'olugambo Joseph Hart Seguya kati nze nali sikiwulira nko nti oba nsobola okuba president naye nagenda okudda mu office kweri tewali network abantu social media olangaga president president erinnya Ssebo season lituma baalitandikirawo abantu bonna ne batandika odinka zaako kati nze president ate president general kati ateke bw'otunula ani yali onde president kati Isa ye yakulonda. Isa, yayogera bwogezi. Nga bunogera ekigambo n'ekisimatuka. Abantu ne bakisiima. Seguya, anti gw'okulira olugambo, gw'osanguya olugambo, gw'okolera olugambo, tukuba olugambo, tutekayo olugambo, batekayo olugambo. Yo, Lisa, Seguya kabaka w'olugambo. Yabawuse donose. Joseph Hart Seguya w'olugambo. Kati nange bwe njogera atuuka tenali malako. Nafuukira ddala w'olugambo anamugambye kweyanjula. Tugukidde mu kufa katumulemu katono. Madana tuwe ya njulida tovao.